Microphone. Ebirthday girl weyagala ejjiini Nakacwa, olino w'amaanyi wadde nga size etiisa, olinga kapenso. Munnange ejjiini Nakacwa, bwe twawulidde nti leero luno nnyabo lwe wazaalwa, ne tujja tukusange. Oli baby ate n'omweru, tolina na teeth. Kale digida Jjiini Nakacwa, Katonda w'amaanyi. Bizonto Mukama yatutuma tuleete nga hope. Ne kaakati Jjiini wuliriza, tusanyusa okulaba. Tubaniriza mu kitambiro kya Bizonto ekya birthday ya Jean Nakacwa. Mukyala neighbor ku Neighbors Sport, muli mutya? Ffe tuzze kulaba nga tusanyusa omwana eyazaalibwa ku lunaku nga luno. Kale Saabazonto, tutwale mu maaso n'ekitambiro. Bizonto. Saabazonto. Are you okay? We are okay. We are the four singing fools. Ate nga tuli sexually dormant. Olunaku lwa leero ye birthday y'omukazi. Mutereeze ekigambo. Tugambe tutya, ssebo? Bwe muddira Jean ne tumuyita omukazi, mubeera mumuvuma. Kyokka oli mutuufu. Kale mukitereeze. Ddamu tutereeze. Nti olunaku lwa leero ye birthday y'akakazi akayitibwa Jean. Kamukyala neighbor. Mu kusookera ddala, Katonda mukulu. Katonda munene. Era wa buyinza. Ani yali amanyi ti Jini anaasobola okutuuka ku birthday ey'omwaka guno? Jini ono yalwala ng'ali emmenga awo n'agenda mu ddwaliro nga buli omu agamba nti Jini awedde, nga buli omu atidde. Kakazi katubambi si ke katono ng'enzige. Ne basooka bakasala. Naye nga basalawa? Mwami Senkubuge yajja n'agamba nti nva kulaba ku Jini. Naye bambi akoze. Ko mwami Kibuuka, Jini bw'aba akogga, akoggawo amazima. Alinga penso. Bwe twadda mu kusaba, Katonda yayamba. Jini n'amuwa obulamu. Katonda mulungi. Neeraba olwaleero tulina ku birthday. Kulikanye Jini. Katonda mulungi. Era ku ssaawa eno twagala abaliwo wano tugatte eddoboozi tuyimbe nti nno tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gwa ndiga, omusaayi gukunaziza, nebaza omulokozi. Bwe yava mu ddwaliro ng'otuuka waasula n'ogamba tufudde, ng'alinga kaloboti, cable nga zife ne zeetooloola ne ziyingira mu mutwe ne zidda mu lubuto, nga battery eri wali wamu ne generator, nga byonna ebiri munda omuzungu abiraba. Omuzungu e Bungereza ng'aba ku kompyuta ng'eno alaba mutima. Oyo Jini. Buli kimu, buli kimu kabeere kataago nga kaliko cable egenda ku battery. Kyokka ebyo byonna Omukama yabigoba. Leero birthday. Happy birthday, Jini. Oli nno muyiribi. Era towonye. Oli nno muyiribi. Era tonyomeka yadde. Ebitiibwa obifunye. Waneeno ewaffe ne Bulaaya obifunye. Ne Bulaaya wa kitiibwa. Bumubadde temumanyi. Tubuulireko nno. Ono nyazaala w'abazungu. Are you serious? Era bw'aba agenzeeyo olutuukayo bw'ati bonna bamudduka. Talwa kubasiiga buko. Ne wano wennyini omuzungu n'amala akyama. Jini adduka manju. Anti obuka butya. Oyo ye Jini gw'olaba. Mu byayagala ennyo, ayagala abaana be, ayagala kayimbira, ayagala nnyo ssente. Ebyo bwe bulamu bwe. Okumanya ayagala abaana be, yagaana n'okubaleka. Yakula abalinda. Kati benkana mu size. Selector Paul. Okumanya ayagala abaana be, ne bw'aba mulwadde, Jini oyo azannya. Kamaama keebale. Kati nno bagamba mbu bwe yali ajja mu kayimbira mbu kaali kato nnyo, nga katono bwe kati, gwe weebuuzeemu bw'aba yenkana bw'atyo nga muntu mukulu, olwo bwe yali omuwala nga kabeera mu Kisenyi, ng'abeera mu Kisenyi, awo nga ku social, in all places, ng'alina kasaaluuni, wali ku Lubaga Road, ng'ayambala mini ye, n'akuuta sapatu n'ava mu Kisenyi paka ku saaluuni, n'abeerawo katono, n'agenda ku Pride, naye ng'okuyingira mbu yalinga atyayo, ne yeerippa ku musisi. Ye yamutwalira Kibuuka. Kati ate labayo gye byaggweredde. Ng'ate mwami Kibuuka ne Jini Nakacwa bazanyira mu kibiina kimu paka olwaleero. Kyokka mbu yalwawo okubeera n'ekifo paka oluvannyuma ku Vanessa and Tito abukazi obwava ne bugenda e Nairobi, Jini n'asigalawo n'akwakula ekifo. Mbu yazannya ekifo ng'alinga omuwendule, nnyini kyo we yaddira ng'alinga junior. Hajabuka wenja yamulinnya mu lukindo mbu nga bazannya batubanja n'akaaba ng'akabwa, kyokka n'atabivaamu. Ayagala katemba. Ayagala nnyo bakayimbira. Ayagala nnyo abaana. Ayagala nnyo ssente. Ayagala tu sente. Kati ssente ya Jini kyangu okugiryako bw'aba akwagadde era oliira ddala. Naye bw'aba Bw'oba ng'oli mugezi. Naye bw'akuwa ssente enkya n'ozoonoona nodda ng'oyasama mu bibi byaganye banyongereyo endala nga wenna otangaala. Lw'otegeera ensonga lwaki mutono bw'atyo. Mukyala mulungi bw'aba nga tanyiize, naye bw'aba anyiize omumwa ogwo gw'olaba gwo gwanda bwe guti nga gulinga lujegere. Omulungi Jean, Happy birthday to you. Ffe nga Bizonto tukutte mu nsawo tujjamu miliyoni 7 ezeekutte awamu tuziwadde ABK agenda kuzikuwa. Era ensonga eyo ebyaffe biwedde tukuwaddeyo n'ente emu. Ssenkubuge yakirina. Ate awo wetuli. Tulinda kutuuka.